have to. I mean, obo chali muto, even to mutena kukira kukulusanya. Enso jiko wa mangu, biko wa mangu. Tolaba. Intalo no ziruana ngo chali. Nutukano gaba, nakuwa basajja, nakuwa basajja. I don't trust men. I don't trust men. Because of our kera. So you get out of me. Early 20s go gamba. I hate men. Era, I don't trust men. I don't. Manyaba kera. Neba kulusanya. Neba uba. Neba tuka time. Neba fuka motivational speakers. Nenga ba kera. Babi eteka muma. Ochitegera. Oli mwana mto. Oli ne working classi. Akumenya omutima. Akuubye. Afunya azadde abaana ali married like a lot of things and said mu ebintu bingi naye nga abantu olumu olina okumanya nti these things are not yet my things kansoke ne kumi tumumbireke mbikolenga when the time has come musanga abaana bato ne bewanika bannange munansonyiwa nabyekulidde bingi byenda byembiraba bwe kugambye mukwana one day you will understand. Na hizi sesika, sacha. Hata kwa tumisaja, ni wakamba, teacher ya vitu omwana mtole tinamkwashia. Teacher, omwana wemi ya kemeka. Tumwe sikika, oinu kwela angoli protective. Uwango wesa formula vye koti. Hata uza ina mabili. Uchakete, obo usongo kutono, ni mkwate enti. Who does that? Uchakete, so for me, to elaborate, don't trust me. Never government uncle, movie that you are uncle Bakula. No, because I want to put your mummy, mummy, not about Tawano, choke it up. You're going to wait for some job. For more of this, subscribe to our YouTube channel. Bana Uganda, second above Zanti Masu Zebuntia Ngate Fragezo Muzira Bazidi half mast. I got Anthony Babo Biang, Munyanko, Soko Salao. Nde mbabuzako koze ka video kano kugumya bana Uganda ne president wa Formulonde His Excellency Robert Chagulanyi Sentamu Mr. President nsoka kwebaza tata mutima goyina mukama akuwe emikisa era kuwangaze Mr. President njagala kutegeza ya dogamba nti ogumira kufe ne njagala kutegeza nti tugumira kugwe era mutima goyina buli muna Uganda agwe gomba era gwetaga. Mr. President, olakure jo twafunya amawulire. Ni wa mukisa nti nabadde wa amawulire ago nga gatuuka. Era nakulabye ng'olinga ayagala okugwamu amaanyi naye wagumye era n'otuyita n'otugamba abakyali bange byonna ebituukawo bigezo era mugume temugwamu maanyi. Era Mr. President, twala omukisa guno okutegeeza nti twagumye ne tugamba altoba president mugumu naffe katugume. Mr. President, ekyatuuseewo kyatiisiza buli omu naga nino musajja naye baamutonda ng'abantu abalala baamuzaala. Mr. President, abamu bakwewuunya balowooza nti tewazaalibwa na kuzaalibwa. Enjagala tegeeza bana Uganda nti omusajja oyo yazaalibwa era alabye kunaku nga muna Uganda aliyeyo wansi jolaba so yensonga lwaki ayita mu bizibu bwe bityo ne nasigala nga alemeddeko bana Uganda omusajja oyo aliko amanyi ga Katonda kiriza obagana ze nina kyenalabye kwanga bamu mawadde mutandiso sasa nyama ulire president bamukute nga drone zitandiso kuwamba abaana nga tuli omolo. Yagala bategeeza nti naffe twatuuse ekiseera nga tunaatera tunafuyera kutuzingako butukwati. Ne njagala bategeeza nti Katonda wakyagulanyi teyeebaka bambi. Katonda wakyagulanyi teyeebaka. Obusajja bwazze nga bwagala kuyisa butusaleko ebyaddala poliisi nga yasudde ebiggwa mu kubo mu kifo ky'okukwata ffe ekufumita emipiira gyaffe ate n'ebufumita eyaabwe. So njagala bategeeza nti awo obusajja tebwasobodde kuyitawo era ffe ne tudduka ne tuyitamu. Bana Uganda ebyatuuseewo mwabirabye. Njagala bategeeza nti ebyo byo sigamba nti bibadde birina okubeerawo naye nga Katonda bwatyo bwe yageze. Era njagala bategeeza nti mu lutalo mubeeramu abantu abafa
iranga bachafa chisigenda chiru mamu na yete tutide buli omu yandi agado buza hii katibobi yanga sawa zino chogamba watu useda neka mocha chogamba bobi yanga ama nyimuga jao muna Uganda chintu chino chetu atandika jagala tuwa lumukisa gunu bategeza anti presidenti tuwa jabanji netumu sembelela nitumugamba presidenti tugenda kwega tako tagamba na hivyo mwachalimwe mumanyi chemurumba nitumugamba Mr. President gwenga uuli nafetu inakulemeza amu ila wetuli watu kwa tekalangara bionabi hatu tukako imabiga kwa obaze batu wa mbaba kola chino netu agaraba tegeza anti bionabi hatu alitubisu uvira elanze newe bucha kumachanga nzata ligu bana Uganda jagaraba tegeza anti temugu wa mumanyi msigarenga murumba echo ne presidenti wa februari wa hatu gamba so bana Uganda bionabi tukako bigezo bigezo munsi omuntu inafune ya ebizibu bwebityo bwebityo naye bolemezamu mbaka kasanti owangula bana Uganda mbade mbasaba waliwo abantu abagala okozesa abaana nga abagala bakozesa ku pressure kimanyi waliwo abantu abali mu diaspora nga namwe bwe tuba tutambudde president atambudde temufuna mirembe nembe gayiridde abaana bano temu bakozeseza ku pressure ntiro kuba gomanyi bobi yanga tambula ne president naye bo batomulabyeko oyinamu kubire simugwe nga sikulaba bana Uganda mutu koze sensobi abana muba koze sensobi yeso ngalwachi ne baba sigadde mabega moto kagenda jivuga nga avuge nyonyi nga yagala tuke mu maso asokeyo obabere mu kifananye kigendo fuluma bana Uganda kimanyi muina abantu be mumanyi nti gundi edi mutwe nti achirewo mbogo oshegera abana bwe batyo abana abo be mumanyi nti babera ku front ne bo batomulabye mu kifananyi sagala to comment kati lero waliwo muntu akomenti ze ku akoze reply ku comment yange je nkoze ku page ya president naga bobi yanga nga sakulabye ngalaba mu bifananyi sirimu lwacho yagalonda be mu bifananyi lwacho yagalonda be mu bifananyi mwa bakoze sabante ensobi bana Uganda mbega iri de manyo omuntu gundi nti yaberawo erata sola vawo so mbega ili dete mukoze sezabana ku pressure mwe mugendo okoze sabante ensobi nebo bato mulabye gwe mugambe nti banangera mwebaze banange mbalabye gamba mbalabye nebo bato mulabye gwe mukubira akasimo mwebaze kwanga tuchimanyi nti mwa abatu gumya nafe ne tubagumya oshegere ekintu ekyo so sagala muddemu kukoze sabana ensobi nje njagala bategeza nti ebisinge ebizibe bituukawo mwe abakoze sabana banensobi sichogede mu bibisagala mu kotinge bubi nenjagala bategeza nti buli lwoteeka muntu ku pressure lero tewagenze gundi nga sikulaba mu bifananyi oshegera nja kulwana mbere mu maso mu kamera nange mu ndabe nini njagala bategeza bana Uganda nti oli nebo batomulabye mwe musirike muveko mukubira akasema mugambe banange mbalabye muli gundi oshegera agamba yadde sibadde maso shigeze no kamera nawo zinkute oshegera so bana Uganda tuli bawanguze echo chonja gala kibategeeza nkimanyi dictator solo kola buli kimu waliwo nawangamba ntoba accident nayo bajipanze basobola naye bana Uganda ebyo tebiba malamu manyi temugwamu manyi baganda bange tusegale ku mulamwa gwa kulwanirira nsi yange era ngamba gamba nti tetugenda kuzikiza oba wafudde bameka oba wafudde bameka tetukyali ku mulamwa gwa kujjako kasajja kasobola okukola buli kimu kubanga buli kimu kakiina nenjagala bategeeza nti ffe mu bwavu bwaffe mu mbeera gye tulimu ate tugenda kukuba bosi ko toyina ky'otugamba kubanga byonna obigezezzaako biweddeyo oguze abasemberedde pulezidenti ng'olowooza basobola omunafuya naye nga buli ate buli gw'ojjako oyo yabula buli gw'ojjako yabula ate n'abalala ne bagamba gundi twali tulowooza nti kafunyemu kasente agenda fuuka w'amaanyi ate wuyo avuze so ne kitwongera amaanyi ffe nga bannayuganda abagala enkyukakyuka bannayuganda temugwamu maanyi tugende mu maaso n'okulwanirira ensi yaffe people power our power ate nga tugamba nti teri kuzikiza.